Mchala namu. So kecho gamba obweda tonna ndaba. Nkula byagala nkolecho. Nsize kubuza ako. Wetala oveno odeli kati kecho gamba tondaba. Eh? Banango yagala kolerechi. Nsize kubuza ako. Gwano babulizawo. Guno mulimu. Eh. Nyabo. Buchanga tuva mu mukolo. Sidanga mukukulaba. Kati nsize kubuza ko nkukulise no mukolo. Ogunkulisiza webale gunkulisa kicho olaba kyena kutukako ngutuseko kugulu nti kunkulisa liso lyalivudde mushi chonkulisa chichi akati omanyinya ngatonnango bawa nzize kukulisa omukolo ompene ebintu byange byewansubiza kukola ki kubanja buntu bwange bwansubiza wangamba ogenda kumpe ebintu soko kidde mpulire ogambye ki wansubiza ebintu kumukolo ero mukage naleta ebintu njakuwa Nava mkolo, nga tuchankala nye. Kati kwekuda kuliso mkolo. Atongo. Tontabula, mchala tontabula. Nino busungu bwange bungi nyo. Yinzo kunde tirobu zibu. Nja kukole chintu cholifate wera bidebera mgezo tambulo mviri. Nchimanyi bulu nji nyo talichira chikulese wano. Okuja kukuzunga no kulebeze mwanga ugeno njogerako. Kati ndo ozo nkubile mfufu. Kuba nyabu. Kuba chicho otala. Kati baba yote bale tabintu nganze wabinsubiza techi nkwatako. Bwana ondeka. Nze wansubiza ebintu. Era nzize ompe ebintu. Gwe wenyini waliwo nola ba nga ne bintu byebalese tebijja mu ebyo byenayino kusasula kati chicho omanja. Ne bintu byenyini byomanja simanyi. Oba byamere byayingira mu muzimu. Obe yabireta yasindika mayembe ngabitwala simanyi. Kuba bintu byabula simanyi etwala bintu byange. Arifu inzana kumanga tuliwa ntuogiranga. Gwa muko batu wale bintu byange. Mchala na msoke. Ebi nitu babi ba. Nja kukole chintu choli ejusa. Ebi nitu yage nda babi tuwala ni ya bitu wala. Webu zisaji. Hata ni uzaji te tuwali fena. Eh? Engenda joga manti na genda totegede. Ejambi ya ye yango ba mkolo. Bera mugezi otambulo mvile. Kupati walicho manje. Chisoka chabion na wali mmele yange. Mwali mmele. Ne mutandikira wadde akagumba wadde kasupo omuntu kayinza okutandikirako kati oli wanu manja nze toyina nacho manja kuba siina bwe nkuyita naye nze nkoyo kutwesibako kankubuze nyabo oli mugisu bwe mbasa ali mugisu wali ononera kimbere singa nali kukema kulaba magezi go bwegenkana naye ntegeera yo bwe banga yagali oti lirabe oba wali tonkina njagala bye wansubiza mchala namu njaku kubabo otave wano tontabula gundi Tontabula yange wadde. Bera mugezo mvi. Obuyayi obugali. Siva wano. Tewali amenve wongo mpadde ebyange. Sina chengenda kuwa kubanga nkuli tonkoja. Njagala obemu abagezi nti namusoke bwenjogera. Chema njogedde manchi tegeza. Sagalonzi jemuze. Kubanga nja kukuba omuggo. Gwoli fate werabidde. Kati kankubulire mchala namusoke. Bwe bibe ebintu biganye. Eh? Wakiri mpa amanda. Ngende mfumbira abana baliye. Ogambye ki? Mudintu bye wansubi. Mpa amanda. Ngende mfumbira abana emmere. Nalondo bale tinakola obwa senge wa mchala nna musoke. Hey. Nkuwe mu amanda. Ekale. Yawone ebintu obigonzeza. Kubanga bwe nkuwa amanda. Tekinyiga ate nawe kiba kikuyamba. Kanga pime. Oh, cause everything. Ganga pime. Nya. Amanda Uganda. Ito changu njio. Eh? Abera wu. Koma wu mzunga zunga mwa garebi obwere. Chichichi kulese wa. Hasiri wa. Nze wa manyira. Nze namu soke wa manyira. Hehehehe. Hehehehe. Nandutu. Nandutu. Nahi. Okimanyi nti kati ntuwezezza olunaku mu bufumbo. Weewuunye <Boleka. laughs> n'ebintu bino eby'obufumbo nali mbitidde. Ye nali ntidde eby'okuwasa nze gw'olaba. Toyoza okuwasa kyetaagisa. Anti sente. Nali ntidde nga sente nga mbitiridde. Owaayi. Nali mbitiridde ddala. Kati nze mukyalawo. Era kati nkwi. Nze mwami maka muno. Osalako otya? Kale bansonyiwe mu. Twala twala eri nze mwami wano. Ntoyina kusa senga te yagamba. Nze mwami. Neka kati. Engeri nti emikolo gyawedde. Ntolinayo kukasente konna konna kubanze sente zampedde ko zonna zagweredde mukolo.
Ate sente zangu obo zaagazaji. Tuina yoka sente kona. Kale sente. Zona badde nyina oko. Ne nyina gwe naziwola. Ne kati ateta nabazinzirize emitwalo mukaga mu 13. Emitwalo mukaga mu 13. Ejon ezonja zetaga. Kachikazi. Ha! Nenda sebo, anti kati olaba. Akasente ako nja ketaga. Engedi nti nze musajja maka muno. Nja ketaga nkateme teme. Manye nti zino zikoze kino, zino zikoze kino. Okiwulira, nze musajja maka muno. Ate n'ekirala, akako kekange. N'akange kekako. Kange. Kati esente zo zibazange. So ojja kuzireta. Nitemeteme. Darling, sina buzibu mwecho. Abula, mbade saba kuchusa ako katono wano kutu. Nandutu, nandutu. Echintu che, echikuata gana na tivienu, cheso nyue. Tivienu njula wanajisikila kujaji yangi. Yangamba njikumile dara, ntefanga. Elaje yari nyumbenu. Wachibulira, ya kutila na ngamba, ntivieno njikume, eleme kufa, eleme kono unika. Na anti kati ateda bayo mfuse mshala, wevi ntivya febe ya kutu. Anti ulira nchaku nyonyura na andutu. Ntivieno, nze manyi wenji kuata. Nze manyi wenji kuba, bwebe chaka nye. Nze manyi wenji kona, nidako. Ntivye jeso nyue. Ntivieno jolaba, ekole chintu chimu, kulaga binyumira. Wachibulira. Ntivyenu ibirako kantuni ko yeka. Ndabirako kantuni yeka. Kale no nange njagala okulaba kazanyo. Anti ulira. Tivyenso nyiwe. Tivyenu esobola okutwaula. Ntulaba anti nkwagala nyo na ndutu. Tivyenu esobola okutwaula. So je ate nekirala. Jola bene nyo amasanyalaze. Bwemba siriwo tojiteka tekako. Ebya abakazi mbye mwagala simanya okulaba obuzanyo simanya buki nedda nyabo. Ochibulira. Nkantuni ntakunyumira. Katuni? Kale, nabira bange danga nchali muto. Ofunya omukisa. Ntivyene laba katuni. Atomulabe? Tomulabe? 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 Tonda wange. Ate, nze nino kujja nenji kuteerako. Bino byono, bino bya musibe wakabuli kasera noteka kombo ya galo labo labo obuzanyo bonedda nyabu. Uchibulira? Iye. Eno, ntivyeno, jange, nze njifuga. Nze ino kujoji kuteirangako. Iye. Huku atagani? Katino janga kukoma wemi. Sana kale wakili onteleko kazanyo. Nja, anti katuni, akazanyo, nenga kakatuni. Aha. Akazanyo, kakatuni. Kale. Nje kujanga kuteireko. Omanyi mwana wechijide. Nengamba kankube mu muziki ogwiringita. Wabadoba kubyo muziki. Haye nyine okitegeera. Wabakubyo muziki. Umana na twatura mu ngoma. Gali maji. Bagumamira. Kala muyori palo yagala kumpa bisa mwana. Mulozole ya lasta mwana. Mulozole ya chigwe. Mulozole ya. Mwana mu. Chaya. Sagara bigubye kiyekye. Teya wagwanitse. Sagara byakwese sasisa. Wewe kunite bitawarago. Sagara bwe bintu byanaka byokuva mu limu zenyu zenyu. Umbonga mwoga ko kiki. Sibategera mu. Gwe. Sikutege. Hata kiki teya mwana. Umbuza ubuza kati nti ate kiki. Muno mu kitabo muluwa. Muno mwe muli. Enkola te mujimanyi. Temoyi manyi nkola bwetukola. Ogerabide. Mwana omanyike. Kati deka soko likigwe yakye soko kalie. Mumanyi nkola yange. Mwana ntitiza. Ati kutisiza to ino kulipotinga buli otambula buli wiki buli lunaku buli kibu buli sawa buli mwezi. Kati mwali potinga zedi. Kitofu cheya. Mwagala kuleta muzanyo musente. Soko ulirize kitofu mwana. Kati mulumuluwa. Nenawe cheya mwana soko labe mwana. Ndabachi. Ziba de yala. Yala chichi chotegeza kati nze njale numa nze mbuli ya yala. Mwana cheye vitimba vya gano kwasa. Mwani mwazi ya manyanga ni mba lika. Wakazi ya wali ya wana wasanja. Ni mba waiza ni mba vajako. Sama vajako. Chitufu mjaiwe kia. Mwajia. Tetuwa jana ye mwana. Umanyi mkwara yafwe. Yes sir. Aidete kadi saji kuwa.
Kachende njina mulo. Tojirina? Njina mulo. Lwaki mwara wabantu nga siba kuno siba mchitundu. Nga mwara wabantu wano nyabu yambi. Ngati mmanyi fetu ino kuyamba. Nijibamu yambi na mmanyi yo. Nimba kama nimba jako sinje mitwale itano. Ntino mugena boy identikati. Mwamu zikaba? Mwana, kachende chimanyi bakugata. Bakulobe. Bakugata ganyobongo. Batia. Anti kativa kulimba bakuisao. Ulo. Mulito mugabo gwange mulite percentage yange. Mwana cheya. Ah, omanyize ku sente sizanya. Ate ki? Nze ndi chairmani atasabiriza. Kitofu. Sente nkola nkole. Cheya bitimba mwana byaganyo kwatsa. Ehe. Mulo. Kati nze nalia bimaze kwasa biri kwasa dino yogera. Cheya mwana. Olaba kati abo bachali bogamba. E mutwale etano. No. Ate te chali bwe kitoka zende. Zali meka. Yo zari meka. Zari fite. He, zari nkumitano mwana. He, nkumitano. Ate. Kale kazi ben kumitano. Mwepe percentage yangu. Buli jomu manyi wetu kora. Cheya. Buli chukumi ntuwarako. Cheya mitimba vyangu. Te. Cheyo tuwele teo. Kale yala zari nyingi mwana. Eh? Ya, zari nyingi mwana ni tukwamu. Chitengeza na mwene mwekabanya. Na yenga, tukena kukolako kajene. Yo. Ne mwana yala zari zituli mulo. Mitimba vyaganyo kwa. Kati njaka lukwa buli. Abasajja bayinza okugenda ne baliopa. Ne bongerayo ensonga. Kyogamba bigenda bamu papi. Abuuzaki. Aba bantu abamu bazanyirako. Tulina okuba abagezi. Bwe bagamba popi ne bamala entuukako nga babataaga. Nze nina kukola ntya. Si kubaleeta. Mugenderere. Mukimanyi bulijjo nakibajjukiza. Kasita mulyanga chairman eddoboozi lyange nga mbagamba nti akibwa. Busajja. Wanje. Obuba busajja. Bwe kujirako obukazi olw'okola otya. Kutegeeza misinde bonoga yara wa ogenze. Anti ulira. Bulijjo tubeererawo mwana. Feka tugenda kuyiwa omubiri tunonya amajja. Munonya amajja. Okitegeera. Munonya amajja. Tukuleetera amajja. Ne bwe bunajja. Nganze wendi. Gogamba bano batuuze bango kitegeera mwana. Nyaman. Dimujadi kubanga embeera eri bubi. Mwana tuyina ke tugenda okukola. Bwekayitamu? Ya tugenda kusalako mwana. Tugenda kusalako. Nyaman. Kale ngenda kukima akange. Naye kasamu ulyanga mbagambye nti nno akibwa nga mmanya nti popye giraki. Iko. Bono tunula, bono zembea. Mujira munonye. Kakati, mbade ngamba. Gende wako ndetele kukungoye. Kuba sirina najabu inti na ye wachiraba. Nyabo, nize. Nyende, awondaba we migo. Awondaba we migo ne jambi ya ndeka nandutu. Ndeka. Bulijutu njagala buotyo. Nkwagala bebe na. Nandutu ndeka. Kungeli nje walaba mumame ngeli nje ya ntuja uwe. Uyo yali na jambi ya kato manyicho bayi senga. Omanyicho bayi afuna kapisto kati. Nebom. Nanti katilaba yo. Mama tali yo. Ali kuchibanda. Esa weno mama ali kuchibanda. Oja kusanga yo sister wange. Nandutu ya gala kumkulachi. Ajazi kuwa. Genda yo. Mbade sagala kunda wantu ayo walaba ludie chari yo. Kakati nasigala bwenti. Sina cha kwambala. Atezi zote zintuka. Eta chitufu tezi kutuka. Ndaye kale. Kamarega nandutu. Kulu mkose buvi. Genda yo teribu zivu. Mkazi ya tuja yo. Ogenda kusanga yo sister wange. Ajazi kuwa. Tiviandi ba nai mama wo. Tali yo. Mama wo. Mama ye kagwentia. Ali kuchibanda kati. Mama ye kagwentia. Nekare. Kanwane masajia. Genda yo. Kanwane masajia. Kati kati minzani ojitwala wanawe. Bwensanga abagala okwepima akasenteka. Ntuto twagala senta. Akasente nkafirwe. Nawe nedda. Minzani jireko wano ogenda oleete engoye kati leero jukira twadde mikolo. Tatuumuddemu yadda akatono gw'ogenda mukola. Nedda nnyabo sente nzeetaaga. N'emikolo jaggwa. Bw'ofiirwa osula ku malaalo. Nawe newankubadde emikolo twagibaddemu jjo leero ogenda kulina okubeerako ewaka. Nandutu.
Mama, mfibe se. Nandu tundeka. Ndekera minzani. Ogenda kundeka wanesa weno. Ntule ngenda kujja. Anti yangu wayo gendo none bunonyi engoye. Anti kati ngenda gena mpitamu. Mwenda baba agala okwepima ngamba pima. I'm not going to be able to do it. Ebyo byogenda mutoyi n'olwayo